Okay. Alright, njala tandika n'akalowoozo kalyo nga bwe ngambagambye nti akuwalana bwawerekera akubanja gujabagira butyo. Buno obubaka njala bugende eri abalangira n'abambejja, basava ne bannaava mwenna abagufudde omugano ng'ogw'enswa okutandika okulima empindi ku mabega nga muzirima muganda mmwe. Era ffe gwe tumanyi nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri, Ssekabaka Muteesa bwe yatulekera, era ffe okutegeera obulungi n'okwetegereza ensonga nga ye Ssaabasajja Kabaka ali ku Nnamulondo. Kati olwokuba nti tulina ekizibu mu Uganda nti abantu amu tulina obusajja n'obukazi ku mitima nga bwatukulirako nti singa oyo wabadde nze nsobola okubeerawo, ekyo nakyo nekifuukira obuzibu ne tutamanya nti engalo zino tezenkanankana, buli lugalo luno luyamba lunnaalwo. Naye gwe bolowooza nti omuntu wali osobola okubeerawo, wava obuzibu. Tukimanyi lunye nti mu bwakabaka bwonna okwetoola ensi yonna mubeeramu empiiga. Yensonga lwaki nti bwe balonda omukulembeze agenda okusikira Namulondo, abantu abamu tekibayisa bulungi. Era ensonga lwaki obwakabaka obusinga edda abantu beewambanga n'okutta baganda baabwe olw'okwagala obusika. Kati nno kituuse ennamusa etuuse ku nnyo bwe mbagambidde nti akona bwawerekera kubanja. Njala bamenyera abantu bano wamanga mbategeere. Mu bwakabaka bwa Buganda mulimu ensowole ez'abalangira n'abambejja abatufuukidde kizibu. Mu bwakabaka bwa Buganda mulimu abalangira n'abambejja nga bo bassedduvutto, nga bo mu kwagala ensimbi teri yabakwatira ki, teri yabakwatira nsawo. Mu bwakabaka bwa Buganda mulimu abalangira n'abambejja bo nga omutanda aliko essaawa zino baali tebasuubira nti alina okubeerako, nga bo bali balowooza nti bo balina okubeerako. Kati bw'ogatta abantu b'ekikula kino bonna n'obagatta lumu, kitegeeza nti Namulondo ya Buganda eri ku buzibu. Yensonga lwaki olaba nti abalangira n'abambejja beesuddeyo gwa naggamba ng'eyakasibira embaale. Embeera muganda abwe gy'alimu teri avayo jogera okuggyako okwongerako ejjinya nga balinga bawagira Museveni asaanye Obuganda ne Kabaka amusaanyeewo, gy'obeera nti bo bagenda kudda mu kifo ekyo ekitasoboka. Kati nno mbakubira omulango otakungula mwenna abalangira n'abambejja, basava ne bannanva. Tusooke tuve mu kulya nga Katonga ajjula, tulisala ddi okudda esayidi eri? Njagala basaba n'obuwombeefu. Twandibanga ensobi zaaliwo, naye mu nsobi zino ate tuyigiramu. Tusooke tulwane tutaase obulamu bwa Ssaabasajja, tusooke tulwane tulwanyise Obuganda busobole okuddawo. Naye bwe tunadda mu bino ebyokwerumaaluma, simanyi ono mulangira tayagala oli, simanyi ono bamuwa ensimbi, simanyi ono nsoole, nga mwongera kuteeka ttaffaali kuyamba Museveni kusaanyawo Buganda. Mukoze kamanye ng'akoze newobbwa nti singa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wokubiri aseerera olunaku lwaleero, benkyo bajjo oba juzi, kyetayagala nammwe kennyini abagufudde omuze ogw'okumulima empindi ku mabega, nammwe mujja kuyitaawo. Mujjukire ffenna tuli nsenere, batukwata batuteeka mu ccupa emu bwakaveera, ffenna mwe bajja otutugira. Mwe muyinza okulowooza nti ali ku Namulondo si eryasaanire. Njala kubuuza ekibuuzo kimu: gwe amuwalana, amulima empindi ku mabega, wali ludda wa? Amwogerera mafuukule, wali ludda wa? Tukimanyi nti engalo zino tezenkanankana, buli lugalo lubalako obuvunaanyizibwa bwalwo ku mukuki mu kukwata ebintu bino. Gwe wali ludda wa nga bateekako Ssaabasajja Kabaka, oba wali ludda wa nga bateekako Mutebi? Kitegeeza nti olina okusirika, tukwatire wamu tulyoke tunula Obuganda bulyoke buddewo. Naye ekiri atabaala bwe kimala okulya Ssaabasajja Kabaka, naawe kigenda kukulya, kubanga era kyabalya ddala kuba muganya okukkiriza. Abamu ekisooka mulowooza nti mwasoma nnyo, abamu ekisooka mulowooza mulina ensimbi nnyingi, naye tosobola kubeera na nsimbi ng'oli mu diaspora okutali kwammwe. Kino abalangira n'abambejja bali mu diaspora abagufudde omuze okuwagira Museveni n'okulemesa Obuganda busaanewo, nga mulowooza musula mu fulaati, muvuga emmotoka ez'ebbeeyi, mulemye okumanya nti amaserengeta na bukiika ddyo ewammwe wabeera wammwe. Temugenda kufiira ku mayanja, mulina okudda ewammwe. Kati gwe oli mu diaspora, oli mumbejja, oli mulangira, okolaga ne Museveni musanye obwakabaka bwa Buganda, musanyewo Mutebi, kiba kitegeeza naawe tomanyi kyoyagala, kubanga bwe bamala Mutebi bagenda kuddako ggwe. Kanjira bategeeza, olwokuba muga nti mwasoma, mulina zi diguli, mulina zi PhD, naye entegeera ya katyuni ekyo nkibagambe nga nabwe gisimufungize. Mwetereze ekiri atabaala kikirala asigadde waka. Mutebi n'amala aseera, Basabasajja Kabaka n'amala aseerera, namwe mugenda kufiiramu. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Njala sigenda kuddamu kibagamba, mukitegedde bulungi nnyo. Mwe mugendere moto akuwalana bwawerekera akubanja gujabagira, naye bwe banaamaliriza Mutebi bagenda kuddako mmwe, kubanga oli yebadde empagi yammwe. So ffe tetwaliyo kubanga tuli bakopi, naye bwolaba ngaomukopi asituse okulwanira Obuganda, kati gwe omulangira n'omumbejja ali eyo nga webuzabuza ngaafukaana abantu gonna mazzi, ate gwe yakwalula ejja kuba esiridde, kubanga ojja kuba tolina nsibuko. Ffe tuli bakopi, tusobola okuyimirira mu mbeera yonna. Okitegeera? Tulinga ttaka, alizimbyeko liguma, alitaddeko omuti liguma, alimyeko emmere liguma, so nga ate mmwe muli mabaati nti embuyaga bwe gyesobola okugabikkulako ne gagenda, ate gabakakusana kudde kugula mapya gazzaako. So mwegendereze nnyo sisitimu gye mutambuza, naddala mmwe ensoole. Naddala mwe abali ensimbi za Museveni, naddala mmwe abagamba nti Kabaka mwali muwanana ng'omuntu, musooke mwewummuzeeko wansi, tusike tutaase Obuganda.